Omwana Belinda wamu ne mwana mulenze wamala mukwano gwange ebintu byabatabuse kukakkana ng'enkwacyo bagikutte bagigayiza era nga bagimazeemu omusuyusu. Essaawa leero njagala twebuuze ekibuuzo ddala ddala abaana abawala ki kye twetaaga mu bulamu bw'ensi eno. Ddala ddala abaana abawala tuva oba ovaliwinga otya obulamu bwo kubanga tosobola kuŋŋamba omuntu akututte ku mulimu n'akuwa puroguraamu mutuuse puroguraamu n'akulaga nti etuuse ekyuse gwe n'osalawo nti omwewe mu kiro ekyo tokebedde status z'obulamu bwe tokebedde embeera za bulamu bwe wabula gwe ogenze bugenzi kubanga ti coincidence yabaddewo ddala ddala really singa okeera ku makyanga olina ebizibu obanga ofunye obulwadde oba olubuto ogenda kunenya coincidence nga gwe teweenyenyeza nga gwe omuntu ebiseera ebimu tubeeremu n'amagezi amazaale kye bayita common sense kubanga bino bye tukola mu maaso eyo ebiraba bigenda kuleetera obuzibu essaawa yalo Belinda agamba nti baadi tebalinanga ekigi bakiyiziyizaamu kubanga kyabaddewo kyabaddewo naye nti n'atamanya nti waliwo repercussions eziyinza okuva mu kikolwa ekyo kye bakoze twawaya leero omwana omuwala Olivia agamba mukwano gwe nti muna yafunye omusajja alina buli kimu alimu omukwano gw'obuli omu gwe yandibadde yeetaaga era nga essaawa zino omulenzi we Charles ayagala kumulekawo ebiseera ebisinga abaana bawala tukola mistakes ze tuyinza okutuuka ku kiseera netwejjusa nti essaawa zino Olivia ayagala kuleka omulenzi we Charles ku lw'okwata taking steps kati ayagala okugenda n'omwana mulenzi agangira ne mwana mulenzi wamala olw'okuba ye taking the steps n'amugamba ayagala mufula mukyala we naye wamala gw'ayagala okutakinga naye steps ate ali ne mwana muwala Belinda essaawa eno njagala kugamba nti bana ababiri bagenda kuba bukuubagano wakati waabwe wagenda kubaawo olutalo nze naani n'ono n'oli singa bakeera ku makya ne beemanya naye ate ejjukira ye wamala talina kyafiirwa kubanga ye ali mu geemu ye azannya ne Belinda okwebaka ne mwana mulenzi n'okubanga bali enkwacyo ne mwana mulenzi wamala nkisinziridde wamala okugamba nti anoonya mukyala mutuufu era akulaga nti kati essaawa zino ali singo tujjuke nti ne Belinda ali singo kati awo mu kukwata obwongo bwa Belinda n'asobola okubeera nga bakwacya enkwacyo yaabwe kireetedde kizibudde kweri ensonga okubanga nti Belinda nti wamala agamba yesi mufumbo era abadde anoonya mukyala wano nowe kugambira nti Olivia agenda kwejjusa olunaku olumu nga anoonya okudde wa Charles nga ategedde nti omwana omulenzi wamala ye byaliko byakazannyo ketali ku bintu bya mukwano mwetuddako eri mwana muwala Samantha akubye draw akubye akagoba eri mwana muwala batenga nti baboksi tukanalwanirira Samantha kiraga nti batenga loser ate mwana muwala Samantha winner naye kino kirekawa mwana muwala Belinda kyekiseera Belinda I think nge twice kubanga nja kugamba nti batenga aine ewuwe nti newankubadde babu amugobye mu makage naye ate ye alina ewuwe ate ye Belinda talina wuwe nga kyasobola kubeera na mwana muwala batenga nsonga ki gye mukyogamba nti kyasobola kubeera na batenga nti ye nga ye batenga essaawa zino Belinda alowoozezaako ku bulamu obw'emabbali ku bulamu obw'okusanyuka ku bulamu obw'okubanga yeetwala bw'atakyasobola kubeera nga agendewa batenga okubanga amufuga nti Belinda alabye ku nsi emabbali nti abantu babeera n'abantu abalala babisanyuka n'abantu abalala naye ate teneera bina nga ate batenga amufuga nnyo ekyokubiri nti batenga alina kyagambye Samantha n'amugamba nti munnange abooluganda bita tebikonagana tebyatika kituufu kiri nti wadde babu akoze eki agobye batenga mu makage naye kitugenda kujjawo nti baluganda bakyasobola okusinkana mu ngeri yonna yonna bakyasobola okusinkana mu makubo yonna bakyasobola okusinkana mu families ate nga owe okuku baba kusonzeemu olukongoolo ekituufu kiri nti si kirungi ate kufumba mu maka ngate oyina
abalambo abatakwagala wakiri ubeera ko nomu naye ate bonna ebati bakwagala kiba tekijja kukola. Ate n'ekyokubiri nti bwabanga batenga kugamba nti oli mukyala oba wakyala bukyazi kino kireka wa mwana muwala. Samantha nga ye agenda okusanga obufumbo obuzibu bw'amaanyi mu maka muno olw'ensonga nti agenda kubaka abamulwanyisa, agenda kubaka abamusongamu omumwa. Ebiseera ebisinga buli tufumba bufumbo nga buliko okusongebwamu niwakubadde bawo ali kusaidiyo, mutuufu bukulema okubanga obuwangaliramu bwekennyini obulwa emirembe kubanga teri atayagala kufumba maka nga atist akolagana n'abantu ne ba tebamwagala naye ate nga tewali nnyo bukuubagano bwakuba nti wamwawula ku baganda be. Wano nno wekugambira nti Samantha wadde akoze wiini naye ate ayinza okusanga obuzibu mu maka gano okugafumbamu ebbanga. Naye nga nkwagala nnyo gwe omulabi wa Irene's Films Reviews 256 mukama akunjagalire akumpeera ebirungi byereere mukama akongere nawe tunawa subscribing mukwano gwange sharinga likinga omukama akunkumira.